Pastor Bujingo Nazaala kyamukoze mama wa Suzan Makula kijja kunyumanga namwe mukyerabiddeko maasawo Grace Kani amazima gamazine gavaayo ng'omwana wa Kiridi bannange oba Prince Oma asigala wasimayina kumanya Sheebah kalungi ne Cindy Sanyu nabo mbayina maasawo nenga mugamba mutya mwasibye mutya kansubire muli bulungi k'enkola yaffe mbasa video no mujimpe like era nesaba gwe olina mukwano atanaba kusubscribinga wano ku Suvi News nti mukwano subscribinga era ongende mu notification bell olimesi wanga byonna byemba nteekayo munnange Grace Kani oluvannyuma lw'okuba Kiridi ecupa ate munnange teyanyiiza ekyama Kiridi n'akyogera omwana munnange era saawa zonna DNA gye bagendako naye ng'omwana wa Kiridi kambatereko ka video nammwe mwewulirire mwana bino bintu binyiiza na bunyiiza mwana kati mwana wange alibira batya amagulu anasanywa mwana aze nga taatawo mwana kati gogena akundira okwogera ebyamagwe Grace mwana bujjo nakwesanywa aze kana kuvaako nga Kiridi nga ndi musajja mugezi nembita kati mwana kanjogera ebyama byonna kubanga kati kutumanyi mwana gwomuteeka mbachali musiba bachali balala gomanje nzaalwa omanje enva ekikyokola kikya mwana kati onyiiza na bunyiiza ensi yonna egenda kimanya ati omwana wange kati byagenda ku musaayi era mbadde nzezaawo nga njagala kukusaba mwana agenda ku DNA tukebere omwana nga kyenjagala naye kati kasonda ze attitude eyo mbuno gosola n'okulwana okubeta atagulwa nanze Kiridi olina abantu ba fake bowo omwana tabaagala na baagala tabasemberera nze Kiridi olaba omwana anjagala buli abadde andabye nga yavulajja akulabye okanyuga cupa n'addayo kati agenda bbira batya mbukulu mwana wakula agenda bbira batya buno bugago nyumye bwa Grace Kani mbo mujjeeko awo ng'alwana ne mujjeeko bingi nga mama baby ngenda kujjako buli kimu n'omwana nyina omukima ate nga ngenda mumunona n'okubanga ndi naye nga tomanyi gweweekebera oba oli naye nabiri awo naye gago z'omukyala nzazirina mudooza muzaba nampya Grace Kani fala tajjaako na siiru kana akantu tekajjirako nga kakujjako oba yakazigula alwanye naife tumugjeeko bingi ne sente mu nsawo teziriimu tumugjeeko earrings baga yetu girina gago tuzirina Grace Kani zino gago Kiridi zalina sizizo oziraba ndaga muntu gino neeno omanyi gwe oyagala nnyo olwana nowerabirade mabegoleseyo ebintu olwana osuula kati gwe kyobomanya n'omwana ojja kwekanga nga twamugjeewo mu nfo wabadde ng'ali nange omwana omusulako abantu simanya yakuba Grace Kani kijjeeko byebyo ndowooza munnange Grace Kani yejjusa lwaki yakubye Kiridi ecupa kuba munnange ebyama byonna yabyogedde Suzan Makula munnange maama we muyina maaso wano mu katambi nga yeebaza omwami nga yeebaza omuko Pastor Bujingo bannange nammwe ekyetagisa nga mbyerabiddeho kati simanyi munnange oba ne maama naye alaka yawagira munnange omwana kye yakola okusuula amaka ga munne amaka ga Teddy Bujingo kambatereko ka video nammwe nsobola obba nga mbyerabirako baitu ninja kubaza mu rutora Ruhanga yebalaba Oluganda nyo amabara gange banyeta kisembo ida ngo era kyebando nze Nazaala Suzan Makula ninyabaza Ruhanga kurora omwana wange ogwa atungire amakula nkibaraliye abokuba Suzan obu yasomere yahika Makerere ni muherera tata wamazire kufwa nagamba ntigenda osome kandi tunga gakora njaga kakugenda osome hati obu yahikireyo yabanza yayemerera mwali mwezi omwaka gwa kasatu baitu okurugoru namubihirirwa namugamba mwana wange nyonka ndi musaho kandi nkani ngonzo tunge degree naye ogenda obe musaho hati nsemerirwe muno okurora omwana wange kinagondeze nikyalesere kandi ninsima n'omuko wange tinyine nkunda ateza amaju kumwebaza kurora ebyankolire kandi nebyakolire Suzan omukyala we amina. Emaliriza.
Byate ebyo nga tubitadde ku bbali. Sheebah kalungi munnange ayongedde okulumyawo bonna abagamba mbu tamanyi kuyimbira ku live band. Ngenda baterako wano performance ye eyaliwo mu covid ate malemba we ne yasindi nawe osobola okumbuulira ani asinze ani akikubye naye nga munnaye bonna ku live band baka nze owedda ndi kwetegeeza wano ka video nammwe mukeerabireko baanaake I am blessed. I am blessed. Every day of my life I am blessed. When I wake up in the morning and I go down home to rest, every day of my life I am blessed. Come on, sing! I am blessed. I am blessed. Every day of my life I am blessed. Oh, na, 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 na. When I wake up in the morning and I lay my head to rest, every day of my life I am blessed. Hold on there, listen. I'ma take you back a little bit to the 80s and the 90s. Let me show you the style that poison into the king herself. Right here like this. Get ready. Now if you're fed up with your boyfriend, let him go. And your boyfriend and ningin and let him go. Cause every night him come in ningin at your ears and you just get him a guess. Girl, if you clean on a bad boy, let him go. And if your man him not doing right, let him go. Cause every night him come in ningin at your ears and you. Whatever this was, the club lovers. It's I kill him with it. Just make up, I know you're not blow. It's I kill him with it. No boy ain't got no secret for you. Oh, oh, it's I kill him with it. Just make up, I know you're not blow. It's I kill him with it. Let me surprise you with this one. Listen, say. That girl, Sharia. The girl them she not have one dog and man. That girl, Sharia. Bleach her skin and she have no bed to sleep on. That girl, Sharia. The girl them she not have one dog and man. That girl, Sharia. Bleach her skin and she have no bed to sleep on. Oh no, I think you're tired, yeah? I'm still here saying, I'm still here and I'm gonna bring you this. This is a classic and I love it. Listen. I'm on a romantic high. Me talking to my baby down on me yard. I'm on a romantic high. My man singing now go take me front. Watch this. I'm on a romantic high. Me talking to my baby down on me yard. I'm on a romantic high. My man singing now go take me front. Watch this, sir.
end the show. But before I do, I'd like to thank Steve for Fedden Records and an amazing stage today. Thank you. You are right there at the top, and I'm so blessed to be part of this tonight. I'd like to appreciate our sponsors. Clap here every time. Thank you. I'd like to appreciate my very own star maker, record breaker. Ebo right there. Thank you so much. Team Syndicate will be nothing without y'all. So let's do this.